Orebi kwa orebi gena masu. Nga musili se. Nja gala ambabu uli de mazima dala. Amazima kaka tuonda mugulu aga sembera yo dala. Abantuwa nupu. Nja gala tuogere kwenye nsonga nkuru muwele. Kubanga chengendo kuogira. Sima nyo wa mujachagala. Bwechila nga wachitiba chikendo kusigala. Nze nupu ngenda jivamu. Siri musanyufu eri president, siri musanyufu eri gundi ono, edi mutwe, Bobi Yanga, akireo, nabalala, abasembere de president. Aha. Njagala mumbuli de, president yatandika dio kugwa mazi, nga temumanyi. Oyo musajja alina kubeera ku lyato. Alina kubeera ku lyato erya injini. Mwebana mwo mwana oyo nafuna obuzibu ndayiraga Katonda mukuru mwe. Muri wano mu commenting nafuna obuzibu mumanya Uganda olwo fe tufa tufude. Omwana oyo nabake ekimutuukako tuvunanyizibwa fenna. Mwenna mwakuba engalo najja mwe sati najja mwe mpale mwenna ne musirika. Mwena ne mutunula, mwena mumuwaga, mazago gali makebere. Temu manyinti waliwe mipango, ejiriwe nakuzino. Mwagala kunzitira mwana bantu mwe, edi mutwe mazima, mwene muderi ku kamera, natambula bukolo, na jamwe sati, nasula wali. Natambula bukolo, na jamwe mpale, nasula wali. Nasigala mbokise, mazima, na wanike mikono na agwaye mwena ne mukubengalo. Ne wataba uwa domuntu wa muimiliza kubanga liye subi liyo kake kasubi katika muke kafui mpozi mwana wa Katonda olumu nange njogera nyone nera vila mpozi engeri jari mwana wa Katonda nti mwana wa Katonda atambulia ne kumazi na ye neda ayino kukumi kwa butiribili siri musanyu funze nga mame ya kera kumacha nenzalo mwana nenteka kusiku mwe nanda wala vya komentisa mwe banange our president go the sky is the limit ejaba daraka jaba the sky was that sky sincere nze mpulira gola bani munyivu paka tambala kweja ngamfunira katambala kebera kwa musawo yake ne mumureka mwenene mwesulira gwa nagamba na abuka wekwi na ngwamma oya ina kubera ku meri alina kubera ku lyato lya engine atana ku lyato lya engine alina kubera nga akumibwako butiribiri eno Uganda sintufu namu mulekane mazima na jacket sat mwena mwakubyenga atawa we sat wabasanyu denyo boyaje ko boxa muka mwana chi oyagala kutukola chi omwana oyo bamuteze buli wamu muka mwana omwana bamuteze buli wamu banange mwagala kunkutula mutima yo muntu ngala bye nyabo omuntu ngala bye siri musanyufu siri wadde nange mutero okunwanira na erero nedanga mama sijja kusirika nze sijja kubera wonga sirikirire nsonga mweze mutwalange entono mazima yawanise mikono bwati nabuka bwe kwa abane baga mambu go our president the sky is the limit eyo sikai mazima dala mwoge atake bana mwe mutuse chiche muta ankoze na mawele ganto nye chiche muta tukoze wani echo chibina change paka kufaa omuntu wabana antemera mbuteme zijambia na ulide wali wansubiza okunzi jao ora business zemba kolera na ya gaka mwena mbugo our president echigamu sky is the limit chifana na gana mwechicho Jeya madagwa. Jeba nango muntu ngala vye. Uganda eno muntu anabira wase president. Mkwe gaili de. Munange. Mkwe gaili de toda muku kwa mazi. Tochidanga. Ize gula wanakatibuli wenda ba video yonga nkanka na mabere. Atolu nakule wagenda noga guamu. Nasiba mabere gato nya. Ngamba na yichichide na mabere nga gato nyenyo. Kumbo mwana wange muri muku. Mwemuri eno muyimbirira. Go our president. The sky is the limit. Eh.
kuda oya ina kubera kuri atoria ingini oba meri sibya kuganga mwe bana mwe choka mazima mukamwana no sirika we nage gunda mu no mukwataka video na imba mu echo kuyimba siganye na mukwano gwange mukwano gwango oyo mwana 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 elimuli muntu yazibule nsama so oyagala omwana oyo kumukola chi mukamwana amazago gagwedi mutwe mwabaddewa akirewo eh